okumuyigirako. Katikkiro Charles Peter Mayiga akedde Masaka okugulawo enju Buddukiro ey'omwami w'essaza Buddu entongole. Katikkiro asoose kulambuzibwa nnyumba eno eddaabiriziddwa ku bukadde bwa siringi za Uganda 2,300 beddu. Bw'abadde ayogerako eri bannabuddu, Katikkiro Mayiga atenderezza Oweekitiibwa Mathius Mpuuga Nsamba okubeera omukulembeze ow'embala ebbanga lyeyamala ng'akulira oludda oluwabula gavumenti mu paalamenti. Kaneba ze kojange Mathias Mpuuga. Kubanga na yao weleza na wese chitibwa entebe yungu kufuganya government. Era wese ze chitibwa owe mupi. Obaka wapale meja wese ze chitibwa. Katikkiro atenderezza bannabuddu olw'omulimu amatendo gwe bakoze ku Buddukiro. Newe sobwa kabaka ekitiibwa era bwatyo n'asaba nti buli kimu bakikole bwe batyo Buddu addemu okuyitimuka nga bwe yali edda, nga kino kiwagiddwa ne minister owa microfinance mu gavumenti eya wakati Haruna Kasolo. Nagamba pokino nti sijja kujja kugulawo Buddukiro kujjako ng'otadde obujjo mu lujja wa nze engatto zange tezikolagana na nfuufu. Ngatu kwa nini na wasajja nkwata anga bubana. Kote bu Mathias Mpuuga na wabeji bwanika. Tutula nyo na baba kabalala. Nituba haki mjibu tuteseza Buddu waka fechi. Teta tugenda kuzimbe chisawa echama anywa. Tuine kweza fizi tukole iyo. Nitule itaka sendi. Yomu baka wanyendo mkungwe Mathias Mpuuga. Ategezeza nti kati bagenda kubeera begendereza nnyo nga basunsula abakulembeze okusobola okwewala okwoza ate ne baanika mu ttaka. Tunatunoonya obukulembeze ku mulundi gwa tujja kunyigango tuwulire nti wabuli ekyengedde kirimu empeke. Buli bantu bamwe muzimbye oba abeezimbye ne bayitimuka mulabe nti mwongera kubayitimusa twongere okunyweza ekitiibwa kya Buddu ekyannamaddala. Nnyumba eno Buddukiro eriko enjuyi bbiri, olumu lwa mwami w'essaza Buddu Pookino ate oludda olulala lwa Kabaka. Bannabuddu basanyufu nnyo olw'ekkula lino. Ene nyumba si yangi, si makagangi. Ene nyumba ya Kabaka ina nyiniyo. Era eddoboozi lya feteri yawukana na bikolebwa ku lwa Buddu. Ebintu nga bino tubiteke ku listi z'ebyo ebyokulambulwa abantu bajja abava ebweru n'abafa abamuno. Buganda ku ntikko nga Buddu yekulemberamu. Ffe tusinga okwenyumiriza mu ssaza lyaffe. Manalugwa Sekaya, Parish Magembe, NBS, Amasengeje.